Kakasa wamu nange nti yenna ali mu nsi muno nga talina busiraamu, Allah kaanaamutwala n'afiira ku kitali busiraamu, khasirta, awedde, terina kyansi ya kukomawo mu nsi muno kulongoosa. Allah akyogera lwatu, Allah akyogera so atoyitibwa ijiri. Atugamba Allah subhanahu wataala ku bantu abatali bakkiriza mu byebbeeyi bye balina, matiri bona ge balina, baleke. Allah yagamba nti dharuhum yaakulu wayatamattau. Allah yagamba nti obalekanga n'obalaba ne balya, n'obalaba ne beeyagala, wayulihim l amal, obuwangaazi bwe balina obw'ekiseera ne bubatwaliriza, ne balabanga abawangudde, ne balabanga abamazeeyo. Ne Allah agamba nti fasaufa yalamuun, kyaddaaki bajja kumala bakimanye, kyaddaaki bajja kumala bakitegeere. N'agamba Allah subhanahu wataala lubama yawaddu llahiina kafaru lau kanu musilimin. I ekyengera kyolina Allah kyeyakuwa, tomaze kuyiwa musaayi. Bantu bana abasooka mu Uganda bayita abasajja bakulu abajungute, bayiwa omusaayi ng'obusiraamu mwana wattu bwe bwatandikira mu Uganda tebyali byangu. E subhanallah, naye osanga olwaleero ffe tusaaga. Era abasajja bakulu abo Allah abasaasire, akkirize kaweefube waabwe gwe baakola, kubanga bambi baatuuyana mu butuufu ne balaga obusiraamu ate ne babwagala. Ng'oyinza otya okuva mu maka ga Haji Swaimaani, kyakulabirako, ng'oli kuno n'ogenda n'omuleetera omukyala nga si musiraamu? Ng'otandika otya? Watuuliza meeting mwenna n'abayita abaana be, mujje bukubirire, waliwo ensonga terinda, eri emergency, mujje. Ne bajja nabaga nti oyo muganda wammwe muzaalukuse, era ŋŋenda okuddamu okutunula simwagala mu lujja luno, lumaleeko, tokomangawo wano kuzanyira mu busiraamu. Omukyalo, omwana omuwala ojja otya nga weemoola nga nti nze taata nti gwe nafunye era mwagala, mbadde nsaba omukkirize? Ng'otya ega nti lufuluma olujja, tokomawo n'ebyokulya byoleese. Nolwali tuli mu kulya buli, leeta mwana wange, ate mune tunagamba kiguwafuna, leeta. Bw'olya enkoko, bw'olya chips, bw'asomba sabbuuni, bw'oyozesa, baabigobanga. Kwali kwagala busiraamu. Baali balina kye batya okuggula omulyango. Mwe bwe mutaatya omulembe olwagulyo, bwe tagutaatya, kintu kyafuuse open. Basiraamu bangi balina abakyala nga si basiraamu, bangi. Bazzukulu bamwe mubalera, mulera bammeega ba bwe mulera ewaka, ozaalayo abaana babiri ne mubakayanira. Mukyala gwolina si musiraamu ga nti baby, mbadde nkugamba kano akakulu kano koba ompa ko kabeere kale akange kasome eddiini yange, nokkiriza n'okaweerera nga si kasiraamu gwakazaala sula ba. Subhanallah, olera otya omuntu ngokesa nti obusiraamu yeddiini entuufu era ng'ogyagala? Fahal antum muslimun? Abange, tuli basiraamu? Wahal nahnu nuhibu lislaamu? Twagala obusiraamu? Twagala obusiraamu oba la, oba nedda? Musiraamu ki ng'oli mu busiraamu gwe balaga ebyobusiraamu n'ofuguma, n'ofuguma? Tetuganye, naye kale era tunatukoga nti si ka busiraamu. Eh, kigambo ekyo nga kinene, si ka busiraamu, naye era tulina naffe okubaako. Fahal nahnu nuhibu lislaamu? Twagala obusiraamu? Twagala obusiraamu? Tulina okubukulembeza ku bisigadde.